Polisi enalia okwata omuvubuka kiddiridde olwa bakuuma dembe abatambula ekiro nga balawuna okumugwako mu kasiko ka Northern Bypass wasula nga tamanyi. Akwatiddwa ye Bernard Sendagire ow'emyaka 29 omutunzi w'ennyama y'omukyomo mu Kireka nga mutuuze w'embalwa mu Kireka. Ono bamusanze ng'alina ennyama eno ebadde ewunya ekivundu mu bucket enkyafu n'ebigoye omubadde akapale k'abakyala akakyafu. Mu nnyama mubaddemu ey'enkoko, sausage, ebibumba ebibadde tebitegeerekeka ssaako n'ennyama endala ebadde tetegeerekeka. Ronald abadde ebalama kamera zaffe ategeezezza nti ennyama agigula ku supermarket emu munnaalya era nga bamuwaayiriza. Nyama ya kina yake. Bino bya nkoko naliva. Era wali ennaalya w'embiguze era bangambye ono tumu agula wano. Tunule eno. Tunule eno. Bibumba bya nkoko. Bibumba bya ki? Bibumba bya nkoko tobiraba. Sentebe w'ekitundu Nalya Main Kayanja Kefa ategeezezza nti omuvubuka ono bebamu ku bamenyi b'amateeka babadde banoonya abatunda ennyama y'embwa ssaako ne pusi ezifa. Abamu babaleepinze tomanya sana nawe ne kabuka awo ne kati olwaleero sekibite abasirikale baffe aba UPDF waliwo eyabatemezaako nga waliwo omusajja oyo nga asobola kunoza ne bypass bulijjo tumunoonya naye olwaleero tusobodde omukwata ng'ayina ennyama, ennyama gy'alina mulimu ebibumba, mulimu ennyama y'enkoko n'ennyama etategeerekeka naye ng'agamba nti agitwala agitundira kyaluwajjala w'agitundira naye ng'ennyama eyo w'ogirabako n'egundi ani zino sausage mulimu ebyajjo mulimu ebyaki ka abantu tuli ebintu kati ebitali bitufu era mugenderere bannange bannayuganda bannange mugenderere ekiriwo kaakati abantu babaguza ennyama embi badireyo enkoko n'agenda agula ey'enkoko n'agattamu ey'embwa n'agattamu eyakusi nze ntunudde ku bintu ne bintiisa n'ennyama ne njikoowa era nkubiriza abatuuza abantu mwenna banne bwoba ogenda okulya ennyama sooka olaba ani agiguza efaanana etya n'ebino ennyama ejja kulwaza abantu. Florence Nabale, Delta TV, Amasokulumu.